Kuno kubadde kusaba ku kkanisa ya Katwe Mataazi enkya ya leero nga kizza Allan Kilabila yakulembeddemu. Ono asinzidde mu kusaba kuno n'asaba abazadde okufaayo okuleeta abaana baabwe mu kkanisa okusobola okuweereza Katonda nga bayita mu kusanyusa omuli okuyimba wamu n'okuzannya emizannyo kibayambeko okwezuula. Omwana gw'otuzizza ewaka omukotogera ky'amaanyi ebitone ebisinga biri mu kkanisa. Abayimbi be mulaba batutumuse batandikira wano. Omwana togenda kumujja wano omutwale mu studio ayimba oluyimba olowooze nti lugenda kukubirawo. Mujje tubawe omusingi ogw'ekkanisa ate baweereze Mukama. So kati mbasaba abaana ebitone babirina ne kati ate n'ekisinga okukwasa ennaku zze omuseeyo wakayoze ebintu gwezoosabe. Kikyamu ekyo mutambule n'abavubuka. Kizza ayongeddeko n'akubiriza abazadde okwewala okusosola abaana baabwe naddala mu nkuza yaabwe. Agamba nti omwana omulenzi alekeddwa nnyo emabega ne basoosowaza omwana omuwala. Mukimanyi nti nno bw'onaasimba olusuku nga lugimu notalufukirira bulungi tojja kufunamu bimera byo bulungi. Kati omwana omuwala gw'otendeka obulungi nga nze omulenzi agenda omuwasa tonkutteeko, lwaki oba omala obudde? Omuwala ekiro bwe kituuka omwana owange tatambula kiro ow'obuwala. Kimbo wagenda oleete ekibiriiti ku dduuka kiro. Kimbo wa mbogo oba nkula? Kimbo wa yesi mwana? Toleeta mbwa ejja kuluma omwana wange ow'obuwala. Dolobindo genda ogyewo embwa. Can you imagine? Dolobindo bwe muluma yafuuka ki? Oba ye naye embwa. So tutunuulira ebintu ebigenda okutusaanyaawo mu mulembe gwaffe ogujja. Bakadde baffe bali mu kkanisa bagenda kuvaamu bani abaddamu? Bavubuka. Naye abavubuka baliwa? Mubalese waka. Ategeezezza nti abavubuka obutettanira kuweereza Mukama Katonda kye kimu ku kibaviiriddeko okwenyigira mu mize egy'enjawulo olw'ensonga nti tebafunye kubuulirirwa kuva mu kkanisa. Bavubuka mujje tuweereze Mukama Katonda. Banaye obuweereza ng'oli muvubuka bunyuma. Lwakuba nti mmwe mulowooza nti ennaku bwe bwavu. Nedda, abantu baavu naye nga balina emirembe. Naye abavubuka mutatanya ekitiibwa kya Katonda, mugenda bali babita biwempe. Mugenda mu biwempe, babawadde ssente, babasiiza emize emibi. Anglicanism, nze ngamba religion entuufu yeerambika omwana ku kikyalina okukola. Singa ffe abamu tetukulidde mu kkanisa, singa kale tunywa kibaaba, singa tuli mu kunyakula busawo. Naye olw'okuba twafuna ku musingi gw'ekkanisa, Mukama n'atuteeka ewantu watulabira, tumanyi gye tulaga tugenda kutuukayo. Okusaba kuno kubaddemu n'okusonda ensimbi ez'okuyambako okutambuza embaga y'omwana muwala Nayiga ng'enteekateeka eneewomeddwamu omutwe ow'ekitiibwa Kanoni Dr. Gasita Lulentake nga yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno eya Katwe Mataazi. Nayiga yawadde taata space ne maama abeere bokka, naye n'agenda n'atuula waatudde. Tombuuza yabadde atudde n'ani? Nayiga yategedde nti sinnaba kuva waka, seeteekera mukwano gwange ono kubeera naye nga zimaze okusukkamu 2. Taata tondeka. Taata message nejjeewa taata. Taata yabadde mugumiikiriza ne maama ne balinda Nayiga. Nayiga poliisi nemuwerekera nemutuusa ku mmotoka ya taata. Nendyoka mmanya kugamba nenzijukira stages z'omukwano. Abakristaayo mu abali wano kusebo abakebezi muliwa. Nayiga alanze asigaze ekiranga eki, ate omwana mulenzi yategeka embaga. Ono musumba w'e Katwe agenda kutegeka kwanjula. Okwanjula waliwo abazadde, waliwo olumu oyinza okuba olina w'otuuse n'oga wange sijja kuwa mateeka eri, naye nze okwanjula y'embaga y'omwana wange. Ab'e Katwe ndeeta ekibbo tusonde embaga y'omwana w'omusumba, omusumba w'e Katwe.